Omwana wange, omwana w'omwana wange bannange, Mukama, oh bannange. Omwana w'omwana wange bannange, Mukama. Bannange nze. Bannange. Omwana w'omwana wange. Omwana w'omwana wange bannange. Omwana w'omwana wange. Omwana w'omwana wange bannange. Bannange, kitalo nnyo, kitalo ddala. Kyemaani kitalo. Kitalo munnange. Omwana wuno. Bannaye. Kale tukakkane, tukakkane. Kitalo nnyo, kitalo ddala, batuuze bannange. Ekizibu ekigudde ewa munywanyi waffe, naye maama, nja kusaba osooke okakkanemuko, osooke okakkanemu. Batuuze bannange, kitalo nnyo, kitalo ddala. Sebo, naye abatuuze bantegeezezza nti ekituufu kiri kimu, omwana tugenda kuziika wano. Kyamaani, ogambye otya? Bantegeezezza, sebo omukulu antegeezezza nti omwana tugenda kuziika wano, era tulese tuleseeyo abatuuze batandise okusima. Sentebe, ebyobuwanga tuba tubisudde. Ate tutya? Ono omwana wange nze muzaala, nafumbirwa naye wano. Tumuziika tutya ano nga si wa kika kya DIS? DIS wetubadde wantutte bulungi nnyo nandaga wetugenda okusima, wetugenda okuziika omwana. Kati nange neebuuza lwaki ate gwogamba nti omwana tugenda kumuziika wano. Bw'oba okiraba kisoboka, sentebe, ono omwana nafumbirwa naye mu maka gano. Kati omwana tumuziika tutya wano? Abatuuze, DIS antutte nandaga wetugenda okuziika. Sentebe, esimu yino enkubiddwa. Wangi, omwana wamwe mujje mumukime, bananyini mufu bajja, ssebo. Waliwo bananyini mufu abagenda okukima Bananyini omwana? Mwana ono tubamanyi era bamukima, noono mwenyini DIS abamanyi. Omwana tumuziika. Tetusobola muziika wano. Kati ekituufu kyekiriwa? Chairman. Tetusobola. Omwana ono tumuziika wano kubanga wa wano. Wali wondaze wosimye. Awo enkulaze bwe tumuziika omwana wa wano. Omwana wa wano. Wewa. Victor. Ate omwana lwaki aziikibwa? Omwana aziikibwa wano kubanga sisobola kukkiriza mwana wa mwana wange kugenda muziika eyo. Kyogamba batata b'omwana wano tebamanyi? Ono omwana teyatulaga abantu bano bananyini mwana ono? Mama Robot, ŋambye omufu ono tumuziika wano. Victor, ono omwana wani? Omwana wani? Gwesebo beda nawe oyogera ngaomwana ng'omwana wosebo nga mumuzaluka. Chairman. Kakati bannaye, tumuziika wano. Gwe nnyabo, kiki kyewankola? Wankola kikwe? Kiki kyewakola? Kiki kyewankola? Kakkana, kakkana. Kiki kyewankola? Kakkana, tugondole ensonga zino. Omwana. Chairman. Chairman. Kakkane, tukakkane, tukakkane. Mama wuwo. Gwe nawe gwe. Nakusamaza kumpuliriza. Gwe lwaki wakola kituufu? Wankola kirungi. Wankola kirungi mwana gwe. Abatuuze, abatuuze, tukakkane, ensonga tuzitegedde, ensonga tuzitegedde. Akati kyamani, abajja bananyini mulambo ogenda bagamba otya? Babagamba kusimu bajje bamugime. Bananyini Ekituufu mulambo. kiri nti omwana amanyikiddwako nyini ye. Singa abadde tamanyikiddwako nyini ye, tubadde tugenda kugamba nti no tulina kumuziika wano, naye omwana ayogedde amazima nti omwana waani. Naye obuzibu ngenza okubulaba ate buli ku mwana, omwana yenyini nyini bwe buzibu, kubanga singa babadde ensonga bazitegererawo dda, tuba tetulina kyetugenda kuddamu. Naye mukkirize olw'embeera yonna yonna eriwo, tuziike omwana, kuba kati omwana ye talina Bali musango. abakubira essimu ne bagambye nti omwana si waabwe, omwana si Kaakati nga DIS bw'agambye nti omwana wa wano, gwe genda kukwata essimu oddemu bali obakubire obategeeze nti omwana Ate si ffe we tugenda waabwe. ziika omuntu, mwe mugenda kwetereeza mwe. Ensonga tujja ensonga zijja kuggwa. Tewali Tumalirize wesobola okuziika kuggwera. omwana. Kubanga kati ono talina musango. Nfumba ntya n'omwana Ono talina Chairman? musango. Ono omwana nga ye ono omugenzi talina Imagine musango. omusajja DIS omulambe omuntu eyasoma ng'okola ebyo. Naye Chairman, ddala ddala omwana azaala atya mu kitaawe? Ago si mawemukirano. Anti naffe bwe tubadde twebuuza. Ah, oyo asaana miggo. Naye nze chairman kye ŋŋamba, Eh. bafune emiggo tukufuumule wadde yafiiriddwa. Nange mwane mumubonereze, mumubonereze, mumukube, mumukube. Hello? Eh, nze Pastor Byocha. Yawangu. Ah, nabimaze dda. Muteekeko ssente 10,000,000 zokka. 10,000,000 zokka zimala. Zokka zokka mumuteeke okute ssente, nja kubanga ekyo nkimaze. Temutaana kuzunga genda ala wonna. Nabimaze dda. Dda, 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 dda. Ssente zokka ze bamuteekako, oluteekako ssente nga nze ntandikirawo. Abantu bangoba baagala kunkuba pasita. Taata wange yanzaalamu omwana, taata wa maama wange, baba wa maama wange yanzaalamu omwana pasita. Pasita bagenda kujja. Ayi Katonda omulungi, ayi Kristo Yesu, taata mulamu Yesu, Yesu. Taata mu kiseera kino eky'obuzibu, eky'obuzibu. Nsaba nnyo. Mama, ayi Yesu. Ayi Yesu. Nga ndi mu maaso ku maaso go. Nga ndi mu maaso go. Obulamu bwange bwonna mu maaso. Obulamu bwange bwonna. Taasa abalamu bange bonna. Taasa, eh, Nzijjako abalabe bange nzijjako bonna. abalabe bange. Mbeere mu kisiikirize kyo. Mbeere mu kisiikirize Gwe mpagi kyo, yange. gwe mpagi. Gw'onsiikiriza. Eh, gw'onsiikiriza. Ayi Yesu nekute ggwe. Yesu. Beera ku- Naye musajja ggwe, lwaki tokomya bufere? Mazima ddala nze wanferaafera dda mbu ŋŋenda kusoma. Nange ne neesunga obulamu obusufu. Biriwa byenfunye? Biriwa byenfunye obutasoma, obutasoma. Weerabidde by'ofunye. Ah, ky'okuŋŋamba. Buli kiseera babeera bangoba, kulimba ki? Alina byafunye biyitirivu. Naye bannange, okugenda nekola obujulizi obw'obufere. Obujulizi bw'oŋŋamba obw'obufere. Mu makanisa go mbadde manyiddwa ebikuyimiriza ku bufere gwo kw'olya, kw'otudde, kw'oweeresezaawo, kwambala bufere. Muwala, kubuulire. Bw'onaabeera n'ono omusajja, bufere bwe bugenda okwetooloola buli kiseera. Ono omuyaaye mubbi. Pasita, nze okujjukira naye nawe oli mufere. Bannange! Bw'otoba okoze. Tombuulire obufere bwo obukujjudde. Nagamba ebyamba bya kyasi tebyogerwa. Nzijjako obufere. Omanyi gye nakujja, sakujja kusinga ozina mazina. Bw'otoba okoze, muwala. Kale bannange otama. Ogendedde ddala. Nga lwaki siku- Ebyama bya kyaki, ate otandise okusemwasema n'ebyama bya kyaki. Kale gwe ne sitaani akusinga obuyambi. Olimba nno muwala, eyo okoze ensobi nnene nnyo. Ha? Neesonyiwa. Neesonyiwa. Hey, nkusekeredde. Nkakutemye. Aha. Sisobola. Woo! Kanoonye ewali owalala, naasula ku street naye nga sibadde mu geyeena. Nkirizza okuntaasiza tebanyambye. Ono omusajja mufere, muyaaye, mubbi. Bannange nze. Nze nkubuulire era abamala n'oyo obudde. Kati gw'obadde okola ki eyo munda? Eyo gy'embeera. Ng'okolayo ki? Ye wajjayo otya? Nze gw'olaba maama wange yanuba. Ne nsigala ne taata. We nasigala ne taata, taata anywa omwenge. Kati taata wange yeyagala nnyo anfumbisa omusajja omutamiivu. Emyaka gyo? Kuti n'emyaka. Nange kwe kuddukayo ne ŋŋenda ku street omusajja oyo gye yansanga. Omusajja n'aŋŋamba ŋŋenda kubeera mu bulamu obusufu, ŋŋenda kweyagala. We twatuuka omusajja yanfuula nga ndi awusigaalo ewaka. Ne tufera abantu nga tuwa obujulizi bwa bulimba mu makanisa ge. Butya? Ffe bw'olaba nga tuli bafere. Mbu ono pasita akola ebyamagero, naye ng'ewaliyo ebyamagero byamu. Kati ebyamagero sooka obizze ebbali bye mwaferanga. Odda wa? Ngenda ka ngende embere wa taata wange ebadde mutamiivu. Ate naakola kinaddukira wano eno gye mbadde ŋŋenda. Eyali ayagala okukufumbiza. Kangume. Kati maama wo ye aluwa? Kuba ndaba kisingako ogende wa maama wo nga togenze wa taata anaakufumbiza. Maama wange yanoba naye nawulirako mbu maama wange gye yagenda okufumbirwa mbu mugagga. Kati lwaki togenda eyo? Mbu yafumbirwa na DIS. DIS? Sooka oleke. Maama wo ye mukyala alina omwana omulenzi omuto gwe bayita Robert. Otegedde otya? Yoyo. Ebyembi bisekerwa. Nange oyo ye maama wange. Era okundaba nga nzirukidde ewa pasita. Embeera twalemeddwa okukwatagana nze ne maama, twafunyemu obutakkaanya. Ate kiki? Tojja bisobola, okyali mwana muto. Kale kati tugende, oba mwafunyemu obutakkaana tugende wa taata wange gy'oba obeera kuba nange gye nzira. Sisobola genda wa taata saawa zino. Maama wanansangayo. Nkugambye twafunyemu obutakkaanya. Kati maama wanansangayo namutandika ntya? Naye omanyi genda ewa taata nga bwe kiri nti gy'ogenda. Nange ngende munnange ntandike ensi enkube lwange neeyiye nga munnange ng'omukazi. Ate naakola ki? Sisobola kuddayo wa maama, sisobola kudda eyo ayinza okunsangayo. Kitegeeza mba nina kweyiya nze nga nze. Naye omanyi tujja kulabagana, nja kunyumiza. Nja kunyumiza byonna kuba n'obudde ntya maama. Ayinza okutusanga. Bye. Bw'obadde awo neŋŋamba nkubuzeeko bizibu ki? Kuva luli omwava ewaka ebizibu byatandikira awo. Anti nafuna olubuto. Wafuna olubuto? Nafuna olubuto naye ku basajja bonna aba basatu simanya ni nanyini lubuto mutuufu. Lasita namukubidde yangambye si lulwe. Musoga namukubidde yangambye si lulwe. Oli omugagga we namukubidde naye yangambye si lulwe. Kati oba ogenda kukola otya? Sawa simanyi. Kati osenze ozze ewange nkole ki? Sawa nyambeko ndi mukwano gwo. Ndi mukwano gwo? Ojjukira we twajja ewuwo lwe watugoba? Mwe mwatuka wali mwatuka kuseka museka busesi kati mwali mwagala nkole ki? Anti ffe ekyatusesa musaada wo simanyi afumba ekyenanda ekimogo. Naye bwe biveeko saawa zino ndi mu bizibu ate okomyawo ebyo ebyayita. Kati ozze nkole ntya? Nyambeko ate n'ekimogo musawo. Kuyambe ki? Musawo nyamba. Mbadde manyi ndi mukwano gwo. Oyinza kuyamba mukwano gwo? Nze okuva ewatugoba ewuwo sikyali mukwano gwo. Ekisooka nze nina mukazi mufumbo. Nze sibeera na mikwano nga ggwe abakyanga abasajja. Musawo nkwegayidde nnyamba. At least tuluggyemu olubuto. Oli musawo. Woofa. Sisobola kufa. Nze ebyo sibikola. Naye musawo nga tobikola otya naawe? Nze ebyo sibikola. Lwaki tobikola? Ate nga tekikotuuse ku kyogamba okuggyamu olubuto. Tambula omubiire kuba nze nnyinza n'okufiirwa layisensi yange. Musawo tuteese mu bulungi. Butya? Nedda mukwano, oyagala nfiirwe layisensi yange? Tambula onviire. Musawo nawe tekisoboka. Sirina bwe ngenda kugamba. Tambula onviire woofa. Wenkugyamu olubuto n'ofa. Sisobola kufa nga bulijjo bazijjamu bafa bonna kyokka. Anti nze sikigezangako. Naye musawo nga nina omuwala gwe nawulira nti wamugyamu olubuto. Muwala ki gwe najjamu olubuto? Nze namuwulira gy'ali. Anti bwe mutyo muzunze eŋŋambo zammwe. Musawo si ŋŋambo namuwulira gy'ali tukole kimu olubuto tuluggyemu. Nze ebyo sibikola sigenda kuggyamu lubuto wabula oba otuuse ne ku ebyo tambula onviire. Kati musawo oyagala nkukolere ki? Bulijjo mmanyi oli mukwano gwange. Ndi mukwano gwo okuva ddi? Okuva we nali eyo ewuwo n'otugoba nali nzizeeko ewuwo kitegeeza sikyali mukwano gwo. Naye musawo saabagoba. Tewatugoba otya? Saabagoba mwe mwatuuka ewaka museka busesi naye nnyamba. Gwe tewalaba ekyaliwo ekyali kitusesa. Kale ebyo byonna tubiveeko naye nsawo nnyamba. Sisobola. Sisobola tambula ogenda oyagala nfire layisensi yange. Situka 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 genda. Naye kankugambeyo ekintu kimu. Ekiriwo. Naawe olunaku lumu ojja kujja ng'onoonya. Tekisoboka. Situka situka genda. Situka onviire newange toddanga. Mugende mubikole nga bwe mwamanyiira obikola ne guluupu zo. Leero ŋŋenda. Gondetera abakazi ngaabusigalo. Guno mwana wange wamuzaddemu mwana ng'era nkola ki wano? Ekyamazima yali accident. DIS. Oba yali accident nange kebeera accident nga nejjayo omutamiivu wange teyandagaako ku mukazi muno n'omu ate simusuubira kuzaala mu mwana wange mwana. Kanzireyo mbeere n'omutamiivu yali ategeera okusinga. Naye wandisigadde mukwano. Abeeno naawe Naye maama. Gwe oli wano? Iye. Ate taata wali? Maama nange naakatuuka. Kuva wavaawo wano ebintu byatabuka nange n'empaala. Naye ntuuse wano nga nange waggule ate taata simulaba. Kale sooka oyingize bino mu nnyumba. Bannange. Ndaba kuki? Kunze tata Robot. Bannange nga nsanyuse nnyo okulaba. Oh! Bannange. Nange nsanyuse okusanga. Nalumansi. Wangi taata. Ye gwe oba? Ye nze taata. Sooka magamba ga katebe awo ndabe. Kino si kirojja. Bannange. Maama Robot. Wangi ssebo. Nsanyuse okulaba. Kale ssebo. Era dde nnyo. Era dde ssebo. Sibeete nnyo. Bulungi ssebo. Mugyebale. Kale ssebo. Kuliko ekkubo. Kkubo ndiyiseemu tata Robot. Robot ye aliwa? Robot munnaye ali ku ssomero. Tumanyi nti nno bwa kisulo. Bw'anaawummula nga naye akomawo. Tusanyuse okulaba naawe. Era dde nnyo. Nze ndi. Gy'obadde? Gye mbadde taata. Tebibadde birungi nga bwe nali mbisuubira. Era taata nkomyewo. Okakasa? Ye taata. Maama Robot. Wangi ssebo. Nkubuulira ebigambo bino nga biva ku ntobo ya mutima. Okomyewo waka wano oba ozze kutulabako? Tata Robot nkomeddewo ddala. Nkomyewo tukuze abaana baffe. Mpulira ng'ekirooto. Bya ddala. Maama Robot ekituufu kiri nti bwe muba nga mukomyewo tube famire. Bannange omwenge ngulese. Okakasa taata. Omwenge nguvuddeko agannya busiriddira mwenge. Kubanga omwenge kye gwantuusaako zenna ne mbeera nga neeyonoonedde. Olulala baali banzitidde wali ewa mulirwana nga nkonkona. Agannyabo omwenge ngulese Maama Robot. Bw'oba okomyewo njogera nga nkakasa era mukyala wange neetonze. Bwe mba nga nnina ekibi kye nnakukola nsonyiwa. Nalumansi mwanange ebibi byonna bye nnabakola bannaye munsonyiwe. Munsonyiwe tubeere bumu. Nalumansi okyasoma? Ebyokusoma byo byagaana. Naye kati nalokoka taata. Maama Robot. Wangi ssebo. Nalumansi tetujja kubeera naye nga tasoma. Nalumansi yalina ossoma. Tulina okusala amagezi okulaba nga Nalumansi addayo asome. Taata wange neeyanziza neeyanze obanga gwokisazeewo bw'otyo. Nalo olina okuddayo soma. Ate kenkomyewo kati buli kimu tulina kikwasaganya n'amaanyi. Munzizizzaamu amaanyi. Tukuzizzaamu amaanyi. Neyanzizza nnyo. Taata Robot. Neyanzeege. Nkomyewo mu maka gange. Neyanzizza nnyo neyanzeege. Okusookera ddala nkwebaza kubanga sisanzeewo muntu n'omu ng'era wange. Neyanzizza nnyo N'ekirala. neyanzeege. Onsonyiwe kye nava wano ne ngenda n'enfumbirwa ewalala. Kati nkomyewo ndi wuwo ddala. Ekituufu maama Robot wali wange ku mutima. Era bulijjo ndi wano naye ng'emmeeme yange eri gy'oli. Ekituufu kiri nti byonna bye nakukola nsonyiwa. Nange nsaba kunsonyiwa tata Robot. Neyanzizza. Mwana wange naawe nakusuula wano ng'oli maziga amayitirivu. Amaziga ge wakaaba nsaba onsonyiwe. Maama kasita tuli famire. Era tukomyewo tusabe ne Robot bw'ava ku ssomero nga bawummudde ffenna tubeere wamu. Tata Robot tukuze abaana abo nga balaba taata maama. Amiina.